Uganda lifestyle amanya nze waswa Emmanuel mujebale ko je mukwasaganya nsubira muri burungi nyo angabuli Joe ebera byansi reloaded in a special edition twa tutusako byansi reloaded mwebale nyo mwena abatugoberera ku byansi reloaded Rose Constructions ye kutusako byansi reloaded kuziyo musambu munana munana chinana munya safwe mu chenda mutano ja ko bafuna kaso kembuze kuba chali mwena ababera ko mwebale nyo kubanga mugobera byansi reloaded in a very special way amukolo mu mugwamanyi nyo Nabido Pasi, Halima Halima, Agnes Mirembe, Rioman, Golden King, Emerson Masaka, Aisha Saudi Don, Natwane Aneti, then I'm seeing Ham Jovan, then Yomrayani, Alien Helwa, Cinderella Faith, Bashabe Sulaiti, Jumba, Freda, then Aniomrala, Nanu Duwini. Mpozi, njia kubuza ako neku bachari bafe. Walu msajia wangao, manager wakula gulande. Ya, manager wakula gulande hotel omukulu Richard. Webale nyo kubangu gobele la biansi. Netimu ya la gulande, buliba ama nyo, la gulande hotel la yuwaise. Webale nyo kubanga mtu following abandai. Wawetu azubo, nane wawetu sezi. Wangambi mulaba nyo biansi. Thank you so much. La gulande hotel ya yuwaise. Webale nyo kubanga mtu gobele la. Tuwebaziza nyo. Athena. Finally, in a special way, njia kubuza wako mchalo mluonji sister, Rose Gamyansa. Oluta mwanyina zivana, gugula mpungambachi sisteri, how you doing? Wala mzokusoma, kanzu vile watandise, ebi ntubita mpula mpula mpula, ushtegela, sister mpula msiza nyu, ebi ganyi bicha kutiri ya tuwila likida Rose Gamyansa kajampu. Kari, olokusa tu, gabuli jo, tuwa tukusene jebya gwela, ebya byansi reloaded ensonga notal wetwina lutalo lwa babirie na nakato eyachaza babirie mwewaka avere babirabo luganda bunange jangu kume ko ngabowetereza babirie agenda kumaliza ngatagala kutwala bufumbo bwa nakato eranga malili bunyo okulabika anti buli kimwa kitwala mubalongo tusubira anti babirie yabere omukulu era babirie yabategere bisere singa nakato kati ya ndamu wabula nukupa kubia mbuli nida nukumia mwakuma ufumbo wabwe atali mkola chone chisobo katu make sure anti agoba nakatu mwufumbo uno abafi olutawu nuna wakuma wa olaba negundi neku birthdayo au ngomisaji achuka doa uongo wasaba mvili yesa suka mituwa lukumi mwanyoko na asabe simu nenga mwanyoko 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 ajawa uinzo usabe simu nga abasaba kumuganda Nebananga abasajja abasibu abasajja abazibu ate banaye tubera n'abantu nga ba Muganda wajja wale Muganda wankanime Muganda wange nanti amwo olukwe bwatyo Nasaba simu ne bajimuwanze nensaba just enviri za mitwale ne nsatu nene bagano sinsibisa olonga bamulokinga da
Neba nanga abasajja sibangwa abasajja nga bazibu. Kalo musajja no maana ye miaka 10 naye ngo mala bisera byo bya bulago. Ngaba mulokinga tanno nga bochulira. Ni neba nanga abasajja. Ngaba abasajja baagala ki? Kimukolere. Echa chimbwe. Tewali bisibu. Ne masimuti. Kati olomukyalo olumanyi wafetu kunga. Kyenjagala oyetegereza olwaleero. Bw'obanga obadde olowooza nti ono mwannyoko oba mugandawo, si mugandawo, mujjawo, lwaki? Kakana weetegereze. Nkuzimbira amakangago, mukulu naye abeera muganda agate. Mami nedda awo biba biganye, nze baasi bamu ku sibiina emyenda. Biba biganye, yagala twawula ne muganda wange. Yagala tufune empalana tutandike okweroga. I'm going to go to the house. Sajja paka mulujja. Kuya na manyi gampe. Nensi sinka na mwanyo ko babidi. Nenjogera naye. Ebigo byanvu mabuyo. Yavumanze. Na unzika ngambe bigambe ebi. Yajja makaga no kukusegukuru. Kale uliro omusirungo yo naye banange musse. Era yachinja gaga kumusawo muganda musule mu motoka. Sirina. Nja muloga ja kufanga ayenjero omusiru oyo. Ya ngamba sina chenyenda mukola. Anyira cha makaga ange. Ye malivo kujja muche. Na abantu nga tebasiima omuntu n'omuliisa n'omusuza n'omwambaza n'akusasula mu maziga meereere. Naye bannange musse simanyi nakumanya. Musse bana ekisajja kino nakyo kisiru tekirina magezi. Kitugattika tutya abooluganda ababiri. Anti ono omusajja gwena kiweerabidde yalowooza nti bw'anaakwana muganda wo
Obwagwe bugenda koma au nga manyite bisirani biva mugwe. Bisirani biva munze bitia. Nyere yabatu za kutebo ya birthday yalinga yogeza singambo asa mwe biva bili. Gera chigenderera. Neba ne guno gusaja teguina magezi. Banonga abantu bano mpulira abantu amye mpulira nyagana kubaza. Ochalekane enteka tekezi we sawa yonna. Ogenda vamwaga makazi engubule. Kale sina agenda, gasina agenda gabowa galaba mvire sina agenda ga. Kuba makana gakolera nagalwanira sina agenda ga. Abeno? Je bale konyo. Kae sebo naye je bale sebo. Ngoyo tya babiri. Je ndi oliyota. Obulambulunji. Ye abulunji we yagala. Amanya bampita waso. Mbere. Bade nzo okuchalira ko wana. Nsanse kula. Nengo usungo chichobugoto sito tya ba tya bagenye. Ate kanganga ate nga ngutya ko. Chisena naye che ngutya ko. Okay. Kakati nine songezi ndi soko za zachi nchukuru okukuzinyu myako nawe tusalira mu amagezi ngaba tobuvunanyizwa ma ndi mukwano gwa muto nakato na ye chinde soko wano waluwo okwe mulugunya okuliwo wa muganda mulugunya chobana. Ebintu byokola birabika si bisanyufu. Si birungi tebimusanyusa. Bintu ki? Wajja maka muno obeerewo muyambagane ng'abooluganda ate ndala engeje muli abalongo. Naye ebyembi ebikola biranusa okukola si birungi. Bikolwa ki ebyo byotayogera? Otandisa okubanga osusuka layinizo. Ngo mchala, ngo mtu gubali tokulabili. Na ini ziti, anga sisi tegedi. Amakaga nuwagajamu. Kubelao, na utandikile kubulamu. Na ye, obuji inza, nobu vunanizu wama kula wikulani sobu taking over. Batia? Omusajja, bawa mwe, mwawaka, taba bawa, ni yabila mlamu. Mwami Bashiri. Utanzo mwefunza. Nga mwefunza anje. Utanzo teka wengkula gani enja ulo. Nkola ganachi yagambye munte ka nkola ganachi yero achi yagambye achi yazina netu kila na negambye si ye yangambye gwa bijewa na ye mbima yo ngamba ngani atina kugaye kuntani kwa ndi mukwano gwe uri mukwano gwe ndi mukwano gwe era swa kubanga nzemba kamuno kasina songendese era nansa bankulabule nti ebintu byokola sibirungi Kati Yesu da naye mu nyumba tusula mu nyumba emu okugendo gamba nti noli mukwano gwe najja nakugamba ebintu ebifa mu ebifa mu nyumba atenga tusula fena bakite yaze naye binnegambira face to face ndani okujja nakugamba ebintu kikola amakulu ebintu ebimusi tebigenda bitonga go bwandi yagade bigende chovola bayakulese na atakugamba direct na ngamba mzizije nkole ki njogere nawe obwesegede ebigawo byanga biringa bisatu byenyizo kugamba. Ekisooka wesonyi obufumbo bwa manyoko. Mwesonyi wenja bukakafu ky'obulaga nti nze njagala bba wenze nina abasajja abangi abankwana abagagga ennyo abagagga ennyo abalina ne ssente abasinga oyo bba walina kaki abagagga abo agamaka ge balina abagagga abo abakwana abangi b'otegeeza bandi badde bakuwasa dda lwaki tebannakuwasa lwaki tebannakumpasa bajja kumpasa obudde ate bagambye omuntu akwana akuwasiza we bigabo byonna ebiraze ni musajja wa wansi wa wansi talina kyalina naye ate okukuta naye nkya neggulo. Sina bie nkukuta na ye. Kubasaji abankwa na abe beyi. Mwoyo ono talina muswa na mwagala. Sisoboda. Okulebe kanti obufumbo obutwala. Ngambu twala anja. Echo chochi manji na awe. Sina che manji kati ngantwala kati gano makachiga. Baleta makango leta ganeno. Ebi kola vyo kola sibirunji. Mwefu udagala mwanyoko wano embera wetabuka. Gwobu umisiza bulichimu chono chonji makamu no guo chononye. Asina nechimu chenyono nyenze nina wa sajja basinga ne bawa sister wa bawa sister oyo musajja chi. Bawa sister wa aniga. Yanato sana mula katari na presentable mubanti. Anta kasoso mpresenting ambulidi. Sisobola nomulundi nobu. Saka lo yogerenga angamaze. Sisobola. Azima hako nosimanchi famu. Sisobola. Obutu wangamadali presentable mubantu.
Chirunjo som presenti gina mbuliri. Bujuli zichi wabula ganti nari mbuliri. Omutu ngoso mpuka nuko ya mbuliri. Chiteke zali presentable. Bujuli zichi wabula ganti. Bifo nga tuna ebi gambo nga sange na zena ya zena kugambe ebi gambo. Taina bujuli zita nkwa tangankwe na bawe mbuliri. Taina che yali ansa nzeko. Olinda male kukuwa ata oba. Ye. Obujuli zibubere uwa. Wacha kula ganti no. Wacha kugamba ebi gambo. Zede uza chibuza chisoka. Omwamiru ya kusanga mrujao. Ngotu denuko kwa ngo mwaili zao lichimu. Wata niko tu kwa ngo waili zao muganda. Atete biyari bitufu. Yari we waka. Yamu sanga wo. Neda. Teyamu sanga wo. Ani ya vila ko emero kubanga temajifumba. Teyakulekela sente. Bwakulekela sente. Hey, omuntu mbwe waba yandekela sente. Omuntu ye mwana muto. Tategera. Omuntu mwana muno tetufumba mere waka. Chitegeza ye nanyini maka. Mwemubanga mwali mchikanyi zako. Luwachi msaji ya weda kaungezi wa sarao na omulopa. Ye, wachi nasarao ne mulopa kubanga taina magezi tategera katila balabalaba ye nanyini maka omuntu wako gama ntino tufumba mmere gwe nanyini maka lwacho bela tufumba obusaba sente atanze azimusaba sigwa saba kumacha tugenda kuliachi no mwami nazo ndi wawaka ndi wawaka nino saba sente nkulali ke kisemba yo manya okoma che kisoka kwa ujizi bono bulaganti wagalo omusa jambulina Bujulizi kiva kubini eno ntino bigambo palapasa we bigambo muveeko njagalonda go bujulizi obulaganga tuli mu buliri obanga tuli samwe obanga tuli mu hotel elaganti nonze nalimba deko noyo omusajja not in words but Zari, I need the evidence siri musibi chobomanya sisora kujama kamunonga sina chistakola chistamanyi echisoka chabyonna saga tukowe binchicho Echine chisenge, oina chisulamu na mwami, oina chibidamu na mwami. Kati hayo bianda, ganda, kakasasiru mwe. Nze siri mukazi. Kati nja, ya gara bawa sista nga agenda ya ndeku bakazi abalala. Kwe gamba agenda aveyo. Akwatene senta zunze mbakazi abalala. Ngatenze wendi fena tulibalongo. Kati. Obu gagabu ina, senta zinabela mufamili. Musewe. Saka na wena vile vigambo vyo. Hato nyo. Wangambio inaba saji abakuwana. Na ye kuwali kari mwagala kula chokola. Ani chikugambi, nkulali sisa wazino. Atuwe inabionde, kati mugena kukula chimu. Ye kati gugenda kukula chimu. Bwemba mwaga, era mwaga la mwaga lila dala chiba lume. Ate sigenda muva ako. Era na maka ngenda gatu wala. Kansuvilebe nono bisobola. Nja bisobola. Bono unzi kato lemeredo. Sisobola kulemeredo, na jama zeko. Nagendo yingi lila maka na jama zeko. Kansuvilo na jama zeko. Nze nabuka rela na jama zeko. Sisobola lemeredo. Ani ya gamu nze nemelelewa. Okulemelelewa nyono una. Sisobola lemelelewa. Wano nyeda? Ito chobo manya? Sisobola. Jono komo Era mugambe. Ona. Wabanga akutumye. Mugambe na maka ngenda gediza. Era ya ino gafuruma. Era ngenda mwagala. Mwagali redala. Chikulume na yechimulume. Tewali uzi? Bobo fa. Nyizo kumeza agofu. Sisobola kufa. Nzaneri jako ya agwa. Era najia mazeko, najia nsibude wafe, katecho shobo ino kumanya. Eitho gafu mbamu wabili oba yoku furuma, atenga sawa fumba na muja wangi. Yeya ino furuma agamaka. Katigendo omugambe, sigena, ngenda mua gali ya dara chimulume, obo fa, fato ngamba na kasasiro wo stupid. Mato maige wa ngamba bini mua magezi, nonsense. Bidia kuba mua magezi jebudia. Nonsense, don't tell me your nonsense, please. Kali. Kuba nja kutta omuntu ato kutale chigena gasa mpulira obusungu bungi banese bogobera gwe nzikuragana bya kutta bantu katogena kutta mtu ogena tefusa bisoro vyenga tose muntu tusobola naye bane kino chimpitirida ko sister wange kani imagine sister wange Sister, nambulirira natuza nambulirira ate na pretending ate nga ndi amwalukwe Kumbe ya gala sister, ya gala bawange. Kino kimpitiriddeko mbutufu. Obula abasajja tebalina magezi. N'otugattika abantu babiri. Obusungu nina bungi nnyo. Bannanga akasajja banne mwalinde se nembalumba. Nemalo batagula. Bono batagula n'ofuna. Kamalo batagula at least nzikakkane. So kakkane. Tujja genda. Thank you.
Sisora kujya makago
kubali kusibeta. Eje tutegele, yangu kizenga wanawako. Mwani pashe, tuwe mkubala. Mbuguza mo. Ede chindeso ono mbile nisonga sana. Nekisonga chabi ona. Ono mchalo basele bagaji. Eni yaka kumbuso. Kika sera, ola yuketo kumbeta kumbuganda. Njagala sebo, nao nega hili kwa mchalo nungana. Dani kilewa!
Tunya sokina mga mkwala sawazi.
Fred Edward Z, Kobugabe Diliani, Nahiri Justini, Juliet Kawasindi, Nicole Akemba, Kisaje Jackie, Mariam Magezi, Sara Nansubuga, Ramze Shantsi, Nekesa Mariamu, Nani Oliver, Tulianabo Lukia, Lilian Lili, Mugeni Mubaraka, Nandudu Jenedi, Chivone Aida, Sophia Oganda, Ne Jenita Powers, and Mubeda Bahanji Swaba Malayo. Mwina wabirako. Ayo nsonga mzila bie. Okutamanya wetu koma. Ebisele visinga. Mubulamu wafe. Butu sura mbuzibu. Then nokta kiliza chatuli. Chitu vila wako sometimes. Okuendinga mga tuono njibu nebi andibadeo. Badogora baba Luganda. Abatali ntibazali wa mamu mni tatu omu. Netu ogira kubalongo. Abama ne miezo omuenda. Mulutula mama wawe. Ngabali ya kumene yemu. Nyimama chali yako chivali yako nga abalongo. Awa kulida wambwe bati. Benka ne miaka. Nduza bawa kanya bawa kanya dachika na kutikitike kuhunsi. Nebi sigelebi na wabienkanya. Mwana tu babili ya geno kumweza ganga na msajja. Tugenzo kwendi nga hapu. Nga abolo Uganda na bilufu de. Trust yo msajja. Mwami Bashiri. Nenda kato. Tesha aliwo. Kuwango msajja na jesiga mkazi. Mkazi na jesiga msajja. How can you bring a sister at home? Niwa mkulachi. Ato msa jana nikuwa mkuwanga mkwana. Watch together. So, nkona ngeno, babile jiyateka au. Ete bitubiji, ete Uruganda chechisoka. Eche oku bili, emaliza ne trust ebade wakati wabagana gana efunde. Because of what? Uraba tunga bando. Habe lao ngabia galize beba na chiguanyizi. Haba tafakuwa nawe. Shibinyo, okubela nga mkanda osomuli ya mulu kwebatu. Banabana bandaya na kalama. Tupedewe gendeleza. Nkona ne timu esigade ya Uganda lifestyle yon na. Mwabili nyoku wanga mtu kumtu gobelida. Subiri amri bulu jadi kwenye kusali na basi gari wa bera o kubanga vya si mumfuna na tishuti ya kumitinga la mkaba.